Katuwano wenjagala kuwa mwalu. Nade sagara mwa information yeno. And I'm very sorry because I wasn't supposed to give this girl this information, but sina chakora. Kubanga she disappointed me. Na yenga nchimanyi mbela jari mu sinonji. Neka njifuni, neka njikuwe. Mwanyi laza Sheebah Kalungi. Kansubi neto olivu lunji. Neto olivu lunji. Nategeze dua konti. Bala msimai kuliku video ikuna. Bala kati munange mukama we yakwata Sheebah Kalungi muhozi kanyikugaba. Gwe kenyini walio ina program zituwala alonchi ya mukama u birthday jituwala mu eastern side of Uganda. Na esi manchi chato kwa lumuave ntebe ngamazo kwata Sheebah mtu siza kwa kukuli masamani. Launchi ze mu eastern zaako mawa. Kubanga now you are the one babysitting Sheebah. Njela tege za public ya Uganda na Uganda. Baino kunyo kumazi. Sheebah Malesa ala kuwa information ya kubanga. Baku wafunya katengu na we're talking the same thing. Ebi ya bibi sekirwa. Ofanga tukute mukazi ngatoli pinze mukazi ngatoli wa amanyi. Kati omukulu ono. Ere owe nkwa nambia afami gugu. Kati mukulu sigu wakute mhozi. Nekati gwe gwa bibi sitinga Sheebah. Mati babi. Jida bambi. Toyogela bingi. Sirika. Bambi. Tuyambi. Ichintu genda chiwa bambi. Ichintu. Toyogela bambi. Kazo kebo information. Nga utogela de sawa zino. Munange umuchalo ono kumalo mkwata. Muhozi kanyirugabe ya mkwata. Ensimbi nyingi zita kedo mchintu chino. Kumauli de kuba bloggers. Kuda divertinga. Mchivamula anti diversion is nyingi. Ezili mwezo ono umuchala. Asingo kuwemula monsiyo na. Nemu Uganda. Wepo ni diversion ni zamula kuchosha media. Zino kujawa mauli. Maina baga hapa masaji basingo kula diversion. Bakwela vize chintu. Bone bali itawe chawe. Ensonga nyingi zetu badeko. Na henga ateka tibata niso zitu ijaku. Nga batu lula vize chintu echidana. Na chine echiwa muhozi. Echiwa kwe pinga Sheebah. Na chiba chita demo sende mpiane kande. Wachida ivati nga batu bachijeko. Wachijeko omulamwa. Na Sheebah njara kula bula. Ila kutegeza bulu unjinyo. Mtumuna ange. Wadoenzo kuba. Baku tisiza. Owa kuwa day. Echoja mumilo kusirika. Kuba ntegezeddwa akonti munako biri babega omusajja oyo omusajja oyo go Twitter bara mugalubaru gahale abadde akuli bulungi sina kindi okwagana okusula mulibo nga akugamba obutavaayo kwogera nsonga zonna era n'ebigabo ebadde otandisa okwogera ebadde bitandisa okubuuka matanka bitandisa okubeera mataka lingi pali ya Museveni olwo ensonga nti bara mbamufudde babysitawo akubibiite osobola obutavaayo kwogera naye nga kiki agenda okukolera kati bwe twogera kankubuli ekino kitegeere. Bala mokube bisitinga no kuogereza butavaayo kubanga akimanya akikola n'omusajja Andrew Mwenda ne bala bano bamanyi kiki bagenda okuzaako. Bangamye nti wafunye ekyoja mu miro ne simanyi waba kyakotuuseeka ensimbi zino zajjidde mu bbaasa eri brown ya bubble brown envelope baddemu musimbi mungi bagukuleetera nejjukira brown bubble envelope eyo ekirungo kya kisingo gisikuweesa ensimbi bubeera butwa kati mu manyi nazo ba sente ziwazi kutenga bala mu yazireese. Nzo kwangi mkoze mkugami. Neche otamanyi chichila. Echa sindi siza baramu okube bisitinga. Akusi akuogereze. Olime kulekana nyo kuogera. Wepone Andrew Mwenda. No kujiawe midi yeno. Esigarenge fokasinze kubitu ya daivaja. Kwe kubandi bachi tegedeti. Obusungu inabunji. Oyagara kuarika. Una ye. Museveni neba bibani neba asaze ofishi. Bagenda kujiawe. Bagenda chikula wacha. Remember baramu okube bisitinga. Yomu eyali mu lukolo lwa Tamoze Radio. Iso ne semwai. Baji wadede vila gino vomu wange. Okulaba anga bafuna. Engeri yo najiba kufuna mu okuja wo. Jukila. Ensimbi uba wazikute. Sija kubuli la nsindi wakute ensimbi. Kupa nasimbi yoku maenga bala muwade base ya brown ya jikule. Tengeri mwe ensimbi ya mpia nengade. Nendo zaga zikule tenga tunafuna information eni. Kanjala kutegeza. Bano jukila bala muakuliko. Ye yali mu lukwe. Olwa ta radio Moze Sekibogo. Kati ya kuliko nenga ataki manye bulungi nyole Andrew Mwenda mission endera signing dua ngaba genda koze sabachi face okujawo the same wuje bakozamu dance kuma pesa oba nenga je badja Moze Sekibogo ngaba genda koze sabasajja bachi face abagenda kuno nyawo nawo oba ku stage oba ono bawona
bakuliyo over nenga no bagenda kuba kulembeddwa mu isone CMI nenga olukolo luno oyo BBC tawo kati bala mu arumanyi ko bulungi ne Andrew Mwenga bala mayi kuba chimanyi nti esawa yonna Sheebah osobola okwonoona ekintu kino n'okiyiwa ku ttaka kati nkuwa gabwa bwe kiba kisoboka mwana muwala ennyimba z'oredo zifunyemu sente eziwera Museveni ne bwakuwa sente ne famire nga bakimanyi nti bakwata muhozi yakukwata balina okukimaliriza nga bakuggyewo kino kikole Sheebah Kalungi bala mwaba yakuwadde sente oba teyazikuwadde muhozi akimanyi ekikolwa yakikola era mawulire nga fuluma n'aswala. Believe me or not, mission is about to kutta. Either ngo fulumi egwanga oba si kyekyo bagenda kutta kuba bakimanyi neba nakuwa sente n'osirika one day somehow somewhere ojja kuvayo kyasbubu ekikube ku meeza ensi ekwata ku mutwe kati mwannyinaze nkuwagaabuwa oli waddemu okusigala mu Uganda naye oli waddemu fulumi egwanga for your safety kubanga bagenda kikola akimanyi nti yakikola era akimanyi nti alina kujja okusirisa information yeyo bwono osigalawo information tesobola kusirika ne banateeka mu media ne bakola divaco basindika ba bulooga ne bakuvumirira kubanga jinjira kugaba kakwekwe kyokulabirako muganda ngono munda Uganda mune kale mfakaso kentekwa na kaluka akantu kano kano nze sina buzibu na munda Uganda yenna ajja ku social media kola information ye era waddembo jikola era sirona namwe ekizibu kyange kya Museveni kubanga yevayira asaba sigadde mu nane oli mu na Uganda munanga wazaba mu Uganda oli waddembo kogera kyoyogera naye akokoze sensu biye Museveni so sisobola kulwana ligone bono mvuma nokolo I don't care but my information ebera perfect atendo jitu sayo bulungi kati muri baddemo full information ngeje mu kyagala mu jifula kati njala kibategeza bulungi mwenna abali abavumirira nokutwala omwana no mutwala kimwagala mutwala nchimanyi state yabasasudde ne mu kibanye nti bulamu omwana buli matega ngojeo chikola chichi ba mutu sisako kati mukyala mwana muwala Sheebah Kalungi nkugamba no bugobe fu mwana mwanyi naze oba bala mu state yazirese oba te yazirese olukolo kutalo manyiko mission baji tudde mu jjo ne bajikiriziganyiza ako oveyo kubanga oli kizibu esano sobo kuvano balukanga bom ensine kwata ku mutwe kati mama wange nkubuuza nkutegeza munnange either fulume gwange eryo oba sigalamu ekina kutuka konze nja kuba wendi wana basobola kosa kituta slow killing poison no gwere lampola ampola obo kujikwata kabadi yakuba bajja chikola bakimanyi bulungi nyogolo zaki birthday za imiride nyogolo zaki birthday za imiride cha badenseka kubanga basi we muze Sheebah kuno kuuli lwachi gunta na yakola bidal balam ne andu mu lwachi bakuliko ask yourself bachi baby sitting bambi bambi tuyogera lwachi lyogera kino tuyambe tokola bote kubanga bakimanyi mu 7 gwe manyi ne family ye ne wagulire ekizibu nenga amanyi ekizibu ekyo kimumanyi ekizibu ekyamala n'akijjawo kati oba bakuwadde sede bati bakuwadde sede zikimanyi mission ya fulumie nze nkwagala nga munda Uganda kubanga music wanyumira ate buli munyumi mu Uganda mwagala kino kikugambye mwanyinaze it's up to you nze ku information enkikuwadde oyo gw'oliko yatadane gw'oliko gundi mu barambarwa hare yeyatagun yeyatadu radio muzi